Ng'emu ku ngeri y'okulwanyisa obubenje ku nguudo obuva ku bodaboda, ebitongole ebyenjawulo nga biri wamu n'abaminisitule y'ebyentambula n'emirimu batongoza kampeyini etuumiddwa Road Safety Campaign ng'eno egendereddwamu okuvuga obulungi ku luguudo. Ababodaboda basinzidde wano ne bennyamira olw'engeri abaserikale gye babakwatamu nga tebasangiddwa na bisaanizo. Omusomo gubadde ku ggombolola y'e Katabye Entebbe nga guteekeddwa aba Rotary Club y'Entebbe Besi nga bayambibwako poliisi y'ebidduka okuva Entebbe ne minisitule y'ebyenguudo. Mebota Omusange omu ku basomesa abakuutidde okukyusa mu nneeyisa. Ate abantu abasinga okukosebwa era booda n'abasaabaze bemukola ki? Bemutambuza. Kakati tulina okubeera abeegendereza. Obutabeera ne helmet ate n'oddayo ku kkubo ssente ozironda wa? Lwaki tokwata ezo ssente n'ogula bye beetaagisa? Barbara Nekesa, pulezidenti w'Entebbe Besi, abasabye okuba ab'amazima nga bakola emirimu. Mubeere abantu ab'amazima. Oluusi munnange kubeera omuntu n'agamba ndi wano nataliyo. Edward Kizito okuva mu minisitule y'ebyentambula n'enguudo nga yakiikiridde minisita Katumba Wamala ategeeza nti obubenje ebitundu 5 ku buli 100 bukolebwa ba bodaboda nga bano basaanidde okwegendereza n'abajjukiza n'okufuna pamiti nti zaasalibwako ku bbeeyi. Boda baagikendereza ddala laana kati eri ku mitwalo 4 okufuna layisensi eri ku mitwalo 10 okuva ku mitwalo 23. Babakubi ba pulaani z'ebizimbe abeegattira mu kibiina kya Uganda Society of Architects baweza okulwanyisa abeerimbika mu mulimu gwabwe ne bazimba ebizimbe ebikuba abantu. Okukola ensobi kweyongera kubanga engeri gye batabeera oluusi tebalina experience, oluusi tebalina na information emala n'amagezi gamala, so n'ensobi zeeyongera. Ate buli ensobi bwe zeeyongera n'obulabe n'ensimbi zoyinza okusaasana ng'okozesa abatali bakugu mu gini. Bakulembeddwamu Daniel Sekamwa nga babuulidde bannamawulire nga bagamba nti abatalina bukugu abeerimbika mu mulimu gwabwe basusse okubavumaganya. Kino n'ekitongole kino kirinamu abagweyimbikiramu ng'ate tebali register, tebalina na license kwenyiga mu gino emirimu. Banjudde enteekateeka z'olukuŋŋaana gaggadde olugenda okubeera mu ggwanga mwe banayita okulongoosa omulimu gwabwe. Y'emirimu ani architect mirimu ki gye bakola, lwaki obeetaaga? Baabasawo okuva mu Rotary Club ez'enjawulo okuli ey'Ekawempe n'endala basinzidde mu lusiisira lw'ebyobulamu lwe bategese mu Kazangola ne balaga okutola omuwendo gw'abantu abalwala endwadde eziva ku bukyafu ogweyongedde nga Dr. Hilda Namuddo ne Harriet Nanishaha bwe bannyonnyola. Tusinze okulaba abantu abasinga amannyo galwadde, galimu ebiwuka, galimu ebituli, ate nga abasinga amannyo gaabwe bagaluuzinze okuva mu kamwa. Waliwo abalina obulwadde bw'omusujja gw'ensiri, abalina ebiddukano okubanga n'ebirwadde bye tubasanzeemu ebirwadde byogamba nti tusobola okubyetangira. Abantu abasobye mu bina be baweereddwa obujjanjabi obw'obwereere nga Dr. Faizo Sekindi akuliddemu okuteekateeka olusiisira luno asiimye abasawo b'emulago. Olunaku lwa leero ekitongole kya IDI kyatuwadde ku ddagala eriyambye abantu betuwadde nabo mu kitundu kino mu kampu yaffe. By'ebitongole bya gavumenti okuli ekya Uganda Registration Service Bureau, Uganda Microfinance Regulatory Authority, Uganda Revenue Authority n'amaka g'obwa pulezidenti abavunaanyizibwa ku kwongera omutindo ku bikozesebwa mu ggwanga basomesezza aboolesi ku ngeri gye bayinza okuyambibwako gavumenti mu bye bakola mu mwoleso ogutuumiddwa Real Money Expo 2029 Namulanda ku Entebbe. Olivia Nabusawa okuva mu URSB annyonnyodde engeri abantu gye bayinza okuwandiisa bizinensi zaabwe. Omuntu waba awandiisiza bizinensi aba ayongedde ku mukisa gw'abantu okukolera n'okulengera wabeera akolera. Carolina Twaire ne Sylvia Nakiriwo okuva mu maka g'obwa pulezidenti nga yabadde omugenyi omukulu asabye abalokole okukendeeza ku budde bwe bamala mu masinzizo. Our mandate is to license, supervise and regulate circles, money lenders, the non-deposit-taking microfinance institutions, and the bottom line for those categories is they all lend money. Bategere principles ki mutusalina okukolera ku business okusobola okubeera successful